mukwano gwange ssebo tuli mu maaso go taata tuzze okusinza tuzze okugulumiza taata n'okuyimusa kitange mukama w'abakama taata labanga mukwano gwange ngenda okuyimirira eri abaana bo kitange ekyamazima nze sirina maanyi sirina busobozi mukwano gwange nekyeva nkomola omwoyo omutukuvu omwoyo atabulawo mu mbeera zonna ez'obunafu omwoyo gwa mukama taata jangu obeera omukulembeze wange jangu mukwano gwange gw'oyogera eri abantu bo kubanga nze sisobola era sirina maanyi nze ngenda kukwata akazindaalo mukwano gwange gw'obeera omwogezi kyenva nkoowola amannya agava gy'oli ekisa ekiva gy'oli mukwano gwange n'amafuta agava gy'oli kitange gakke ku bantu abali mu kifo kino mukwano gwange abantu bano taata baleme okubeera abawuliza ab'ekigambo naye taata babeera abakozi baakyo kitange mu linnya erya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu taata kyenvadde nnyo omuli okukwakula ekigambo ekigenda okuwulira eri abantu b'omukwano gwange mmenya amaanyi gonna amabi ag'ekizikiza omwoyo ogwo mukwano gwange okukwatula ekigambo ky'abaana ba Katonda kyoba obasizemu mukwano gwange omubi n'akimba mukama taata ag'amaanyi amabi nga gobera ddala wala mu nsenyi enkalu etali bantu n'amaanyi gaago n'emirimu gyagwo mukama kyenva nkowoola ekisa kyo amaanyi g'omukwano gwange byonna bitubeere mu Kristo Yesu mwe tusabidde ate era ne twebaza amina amen kino haleluya naye tukkiriza Katonda oyo omulamu nti mukama waali otukola ebyekisa mukama waali okuyimirira awamu naffe mukama waali otuyamba haleluya naye twebaza Katonda olw'ensonga emu nti olugendo luno olw'obulokozi bwe tutambuliramu teruba lwangu luba luzibu haleluya kiba olugendo luno lwalaba tulutambuliramu naye kibanga omuzadde w'onoozaala abaana oba w'onoobeera nga oli muntu naye ng'olina abantu bo guardian eri abantu abo b'olabirira naye mu butuufu n'obaako ebigambo ebirungi by'obasigamu oba by'obagamba oba nga abaana bo oba abantu b'oli nabo naye ebigambo oluusi by'oba obasigamu oluusi bwe biba nga birungi basobola okugaana okutwala ebigambo ebyo oba ekigambo ekyo ky'oba obasizeemu ate oluusi nga kirungi haleluya kaakati mu lugendo luno tuzaala abaana omwana ng'olaba akola ekibi n'omugamba naye mwana gwe ekyo kyokola mu maaso ga Katonda oba n'awaka si kirungi naye kikole kiveeko haleluya kaakati omutwe gwaffe gugamba nti amaanyi g'ekigambo kya Katonda haleluya ate ng'amaanyi g'ekigambo kya Katonda gali mu ggwe nange naye olw'ekigambo kya Katonda ate mukama era akuwa ekigambo ky'osobola okubuulira abantu abo bwe kibanga kirungi omwana bw'abanga anaakikola mukama amukwatako n'omugamba nti mwana gwe munnange abantu tebabavuma mukama n'akuyamba olw'ekigambo kya Katonda n'okigamba omwana oyo omwana n'akitambulirako n'abanga oba waliwo abamusoomozezza ng'oba waliwo abamuvuma wajjukira ekigambo maama kye yamugamba n'agamba maama yaŋŋamba nti ekyo okuvuma abantu kiba kibi haleluya osobola okuba nga akyamazima nti kuyomba nga maama yaga toyombanga n'abantu omwana wajjukira nga alina ayagala omuyombesa n'agamba naye taata wange yaŋŋamba nti ekyamazima si kirungi kuyomba na muntu ekyamazima omwana aba atambulidde mu kigambo ky'omuzadde haleluya kaakati naffe mu nnyumba ya Katonda bwe kityo haleluya nga abaana ba Katonda oba nga abalokole abali wano tulina okubeera nga tutambulira mu kigambo kya Katonda tutambuliramu tutya bikulako mu Yakobo essuula esooka Yakobo omusomi omulungi osoma olunyiriro lwa 22 okome ku lwa 25 Yakobo 1:22 naye mubeere nga bakozi ba kigambo so si bawulizi buwulizi nga mwerimbalimba kubanga omuntu yenna bw'aba omuwulizi w'ekigambo so si nga mukozi bwe yafaanana ng'omuntu eyeeraba amaaso ag'obuzaaliranwa bwe mu ndabirwamu kubanga yeeraba ng'agenda amangu ago ne yeerabira bw'afaananye
naye tunula mu mateeka amatuukirivu ag'eddembe n'anyiikiriramu nga si muwulizi eyeerabira, naye omukozi akola oyo anaaweebwanga omukisa mu kukola kwe. Haleluya. Naye nga so tetuli bawulizi. Omulokole ali wano bagenda ne batubuulira ekigambo kya Katonda ekyamazima n'okiwulira. Bw'owulira ekigambo kya Katonda naye ekyamazima okoma ku kukiwulira, omubi Sitaani akutegera ku mulyango. Bw'akutegera ku mulyango awo asobola okukutegera ku mulyango oba okutegera mu kkubo gy'olaga. Bakubuulidde ekigambo, ojjuzibwa, amafuta ogayina, era kino kye baŋŋambye mu butuufu sirina kuyomba, sirina kuba nti nno nti mpalana owooluganda. Omubi n'akuteegera, oba otuuka mu kkubo eyo n'osanga omulabe wo, ogenda okuwulira ng'obwongo bukyankalana. Obwongo bwe bukyankalana n'otandika okutabuka n'omulabe wo, naye olaba bw'ova ku kigambo kya Katonda ate nga baakikoze eki nga kyakubuuliddwa. Haleluya. Abooluganda tutambulire nga mu kigambo kya Katonda obudde bwonna, tuleme kubeera ng'era omuntu nti weerabye mundabirwamu nga bwe kyogedde naye ogenda otuuka eri nga ne bw'ofaanana nga tomanyi. Haleluya. Gwe nga tomanyi kiri mundaayo, sooka weekebere weerabe ekyamazima otambulira mu kigambo kya Katonda okikoleramu. Obusungu bukujja ku kigambo kya Katonda n'otambula nga gw'olina obusungu. Bakugamba ekyamazima, omukwano gwoyo mukole bulungi, tomukola bubi n'ogamba nze ebyo tebinkwatako sigenda mukola bulungi. Ekigambo kya Katonda okivuddeko, kati ggwe ofuuse omuwulizi ow'ekigambo nti wakiwulidde naye ng'ate tokikoze. Haleluya. Nze kyantuukako omulundi gumu, kale ntera okukikozesanga nze naye waka si mu kyaki, kati mulimu Mukama wange byasobola okuŋŋamba, naye ekyamazima nemba nga nkiwulidde, naye mukiwulira ate nga sikisiimye era nga sigenda kikola kubanga mmanya tekirina oluusi gye kikola ki, naye va ku kigambo kya Katonda ate kyo kiralamukko. Naye waliwo ebigambo ebitasobola tuzimba. Haleluya. Nambuuza, naye otegedde? Nze mpulidde. Aŋŋamba otegedde, naye nze mugamba nkoze eki? Mpulidde. Manya nti mba nkikoze eki? Nkiwakanyizza. Haleluya. Era yanjiga yagamba naye ebiseera bye ebisinga bw'obanga totutte kyenkugambye tosobola kugamba nti otegedde, wabula ogamba mpulidde. Ekyamazima mba nkiwulidde naye nga sigenda kikola, sikitegedde oba nga sikisiimye, oluusi kyaba ayagala okuyisaawo. Haleluya. Byo bye bigambo by'ab'ensi, naye ate ekya Katonda kiralamukko. Bwe tujja wano mu nnyumba ya Katonda, kye baba batubuulira nti owooluganda munnange tambula bw'oti, tambulira mu kigambo kya Katonda, tambulira mu kwagala kwa Katonda. Owooluganda ekyo ky'oba otwala. Haleluya. Kubanga bw'onookitambuliramu, bw'onooba omukozi wakyo naye nga towulidde buwulizi gwe n'olekawo, osobola okuwulira. Bw'okiwulira wano mu kanisa n'olekaawo mu kanisa eba kikubuuliridde olw'okuba okiwulidde n'okisuula awo. Kati bw'otambula gy'otambula olw'okuba obadde muwulizi n'otakikola. Haleluya. Oyo nno omuwulizi akireka wano, naye omukozi atambula nakyo. Kati ekyamazima ekigambo kya Katonda nga bwe kitugamba tukikole. Nti Katonda atugamba kukola ki? Katonda bw'abanga akugambye mu kigambo kye ng'akugambye nti Polini nkugambye olunaku bwe luti yimiriranga mu kusaba, tosobola mugamba nti Mukama akiwulidde. Era bwe bonoobeera mu mutima gwo nti okiwulidde ogenda kuba omuwulizi naye nga ate tokikoze. So nga ate Katonda oluusi ayogerera mu ddoboozi ng'alina ensonga lwaki akola ki, lwaki akugamba. Mu nnaku ezo z'aba akugambye ng'olina okuyimirira n'okikola. Abooluganda waliwo embeera ezimu ze twenyumiririzaamu ne tugamba nze abamu bagamba sikiwulira Mukama kyakola ki. Kugamba gwe n'oba nga tokiwulidde Katonda kyakugambye n'ova ku mugaano kiwulira ate n'otakikola. Haleluya. At least
beera omuwuliza ate obeera omukozi olw'ekigambo kya Katonda. Batugambye nti Mukama ajja tuwa nnyo ki? Omukisa bwe tunaatambuliranga mu kigambo kye ne tukikola. Haleluya. Abooluganda ebiseera ebisinga waliwo emitawaana ebitutawaanya ng'abantu. Kaakati kambaweeyo ekyokulabirako kimu. Mu mitawaana gy'ensi musobola okubaamu ebikulumba. Kino ne kikulumba, kino ne kikutomera, kino ne kikutomera. Naye owooluganda bw'otobanga olina ekigambo kya Katonda nga totambudde nakyo, osobola okusuula Katonda wabbali. Kubanga ekigambo tekiri munda mu ggwe, tekiri mu mutima gwo, era nga toli mukozi waakyo. Haleluya. Naye owooluganda tuyimirire nga tukola ekyo Katonda kyaba akola ki? Kyaba atugambye. Bibikulako mu Matayo 13:19 osome okome ku 23. Matayo 13:19 batugambye nti buli awulira ekigambo eky'obwakabaka nga takitegedde, omubi oyo ajja n'akwakula ekisigiddwa mu mutima gwe. Sooka okomekaawo. Kaakati omubi lwaki ajja n'akwakula ekyo ekisigiddwa mu mutima gwo? Ogenda n'ova mu kkanisa ng'ojjuzibbwa, n'otuuka ebweru n'ofuna ebisoomooza obulamu bwe. Ekivaawo ng'otandika okumera obusungu, ng'otandika okumera ekiruyi, okuyomba nga munda mu ggwe kutandise. Haleluya. Naye tuyimirire tukole ekigambo kya Katonda kiki kye kitugamba. Haleluya. Musawo genda ku 2. N'oyo eyasigibwa awali enjazi, y'oyo awulira ekigambo amangu ago n'akikkiriza n'essanyu, naye talina mmizi munda mu ye, naye alwawo katono bwe wabaawo ennaku n'okuyigganyizibwa olw'ekigambo, amangu ago ne yeesittala. Haleluya. Sooka okomekaawo. Emitawaana gy'ensi gyegyo gye njogeddeko. Osobola okutawaana n'emitawaana gy'ensi. Oluusi endwadde zikulumbye, oluusi obwavu bukulumbye, ono akutaagula, ono akuwaayiza, ono akutemako kino. Haleluya. Gye emitawaana gy'ensi ne gikwerabiza okukola ekigambo kya Katonda. Omwana wa Katonda ekivaamu nga weesittala. Abadde agamba nti olwokusatu ngenda kugenda ku kyaki, ogenda okulanga ekyamazima owulira nga ne ku kyaki tokyetaaga kugenda, kubanga totambulidde mu kigambo kya Katonda. Kyava mu mutima gwo, mu bulamu bwo. Omubi yakikwatula n'akitwala olw'ebisoomoozo ebitono ebiri mu bulamu bwo. Bw'eba ndwadde ky'olina okumanya nti endwadde Katonda y'alina ozziwonya. Bwe buba nga bwavu nga bwe bwagala okujja ku kigambo kya Katonda, manya nti Katonda yagaba obugagga. Haleluya. Bw'abanga mulabe wo nga yasiikudde enfuufu, manya nti oyo omulabe gwe tomusobola. Haleluya. Naye omubi aleme kukwakulako ekyo ekisigiddwa mu ggwe. Kati ate omubi bw'akusikamu ekisigiddwa mu ggwe, ate n'atandika okusigamu ekyo ekibi, n'akusigamu okubanga owulira ekiruyi, okubanga owulira obusungu, nga buli muntu tomwagala mu kyaki, nalwala tebannambula, nakola bwenti nze tebanyamba. Olaba ebintu ng'ebyo omulabe byaleese. Naye ate abaana ba Katonda abalokole ne twerabira nti eyatuyita yaani? Ye Katonda. Musumba si yakera enkya n'akuyita. Oli yakuyita n'akugatta kaani? Musumba. N'akugattako Poli, n'akugattako n'abaweereza abalala. Naye sooka omanye yakola ki? Eyakuyita. Omanye nti ekyamazima bw'abanga ye yampita, essaawa zino ali wamu nange. Oba omuntu tannambudde, isooke. Gwe tunuulira ani? Tunuulira Katonda. Mukama agenda kulwanira buli lutalo bwonna. Abaana ba Katonda abalokole tulwanye entalo. Nze ne wiiki eno mbadde sijja kuyimirira olw'emitawaana ekimmalawo, kubanga ndi mitawaana guno gujja. Nagamba naye
sigenda kukola ki, sigenda kuyimirira. Naye Katonda ono bwali ow'amaanyi naye ow'ekisa ate alabirira ekigambo kye. Lwali lwakusatu omuweereza gwe nali ngenda okugamba nti kati gwe yimirira, Katonda yamusibirayo saamulaba. Ngenda okujjukira nga ate obudde bukoze eki, bugenze. Kumbe Katonda alina kyayagala okukola ki. Olwo nga nze nti kati nze kansooka emitawaana egimmalawo, okitegeera. Naye bwe najjukira nze naye Mukama oyina ensonga lwaki olw'ekigambo kyo. Olwo neekwata n'essimu neŋŋamba Mukama wange nti njagala okulwana olutalo olwange n'olwa Mukama wange. Nga tentalo mmeka, olwange n'olwa Mukama wange. Ne akaseera ako nga omubi yakwakudde ekisigiddwa mu ggwe, otandika okulwana entalo ate z'otosobola ezitali zizo. Ate osobola ozirwana ate ne bakkubirayo. Haleluya. Kati nga musaba essimu nga mugamba essimu yagundi ogirina? Nti ye njirina ate yagundi nti njirina. Jjukira nnina n'olwange. Okitegeera? Nga ngamba naye yagala kugamba ki? Kyenava nsooka ne ndowooza. Ne ngamba naye Mukama, bino ebinnemesa okuweereza byansi. Nesooka nzirako mu kigambo kya Katonda naye Mukama wagamba oba wayogera mu kigambo kyo nti tusooke tunoonye obwakabaka bwa Katonda n'ebirala biritwongerwako. Ekyo kyekinnyimiriza olwaleero luno. Haleluya. Ekyo kinnyimiriza nembangika. Haleluya. So nga ate ekyamazima olwo olutalo ne ngamba naye ate Mukama ate era mu kigambo kye wagamba olwo olutalo si lwange, olutalo lulu, kubanga abo abalabe sibakola ki, sibasobola. Yaŋŋamba yimirira oyimiriza ojja kulaba omukono gwange. Haleluya. Kaakati awo tuyimirire mu kigambo kya Katonda tukikole ekyo kyatugamba. Haleluya. Osanga abagamba nti no tukangende n'emitawaana gy'ensi omubi yandinkubidde nayo. Olwo nvudde mu kisa, nvudde mu kwagala, nvudde mu kigambo kye. Naye abooluganda tutambule ng'amaaso gaffe tugatunuulizaani. Bino byonna ebyensi tubireke tutunuuliraani Katonda oyo yatuyita mu linnya lya Yesu. Musawo yongerako mu maaso awo. Tulinda 13:23. N'oyo eyasigibwa ku ttaka eddungi 22. N'oyo eyasangibwa maggwa y'oyo awulira ekigambo naye okweraliikirira kw'ensi n'obulimba bw'obugagga bizisa ekigambo era tabala. N'oyo eyasigibwa ku ttaka eddungi y'oyo awulira ekigambo n'akitegeera, oyo ddala ddala abala ddala ebibala. Omulala aleeta 10, omulala 60, omulala 30. Haleluya. Mukama omulungi yeebazibwe. Ku lw'ekigambo ekyo okweraliikiriza nako kusobola okujja okukola ekigambo kya Katonda. Emitawaana gy'ensi egy'obwavu gisobola okukutuma ne gikufoosinga n'okola ekyo ky'otalina kukola. So nga Bayibuli egamba nti buli omu kyasiga ate era kyakola ki? Kyakungula. Osobola okubeera ng'oli mwavu, obwavu nga bukuluma, naye n'otasobola kutambulira mu kigambo kya Katonda oba kikoleramu. Obwavu bwe bukuluma n'ogamba nti nze n'ebya Katonda mbisudde wali, sikyetaaga kumanya. Nze sisobola kubanga mpeereza Mukama buno obwavu ne bunnuma. Nze sirina kuba mwavu kubanga ab'ekika kyaffe bagagga. Haleluya. Obugagga bw'ab'ekika kyo si bubu. Lindirira obugagga obubwo Katonda bw'agenda okuwa. Haleluya. Mwabwo obwavu gwe bw'ogamba bw'onoova ku kigambo kya Katonda okikola n'ogamba nti ogenda onoonye babbooyi, ogenda kukungula ndwadde. Kubanga ekyo omubi kyasizeemu olwakusizeemu eŋŋana eryenfu. Haleluya. Okakanaga Katonda omulese ng'ogenze n'ababbooyi oba ng'ogenze n'abaggaalo, nfunye kigaalo kirina ssente, kigaalo kigagga, nze kigenda kumpisaawo wano. Haleluya. Naye kigaalo kigenda kusigamu kyogenda okugira nga ndwadde. Haleluya. Bwe buba nti nno nti era bwavu n'ogamba nze sigenda kubeera na mwavu mu kasa. Bw'aba omusajja be bano boolaba nga batambula mu bisibo bya bannaabo okukakana ng'embuzi azibbi nga bbye okukakana nga bamukubye obutayimbwa ku mutwe, ekyo kyaba akungudde. Haleluya.
buli lwova Katonda, buli lwova mu kisa kya Katonda, ne Katonda aseeseetuka okuva w'oli. Haleluya. Naye yimirira ng'oli ne Katonda, oba mbeera ki, oba mitawaana ki, yimirira buyimiriza ojja kulaba omukono gwa Mukama. Wakati mu kweraliikirira, wakati mu bwavu, haleluya, wakati mu mbeera zonna ezikuyuuza, sirika olindirire Katonda. Bayibuli etugamba nti sirika eri Mukama omulindirirenga n'okugumiikiriza, naye anaakuwanga omutima gwo kyegukola ki, kyegusaba. Kakati sirika olindirire ku Mukama. Katonda akolera mu biseera bye era akolera biro ebituufu. Katonda takeerewa. Ekyo ky'osaba Mukama agenda kireetera mu biseera byakyo. Naye tova mu kisa nkwegayiridde, omulokola ali wano. Bwe kiba nga ekigambo kya Katonda nga kizze naye nga kikugamba kusonyiwa, mulokole sonyiwa. Bwe kiba nga ekigambo kya Katonda kizze naye nga kizze nti genda oyimirireko n'omuntu omu, genda otambule oyimirire naye, Mukama ajja kukuweeramu omukisa. Haleluya. Ebyo Mukama byatwagaza okukola. Naye bwe togenda kugamba Mukama, kubanga bino Mukama abiweerako embalirira, nti namutuma okugenda ewa gundi yagenda, nga gundi aggwamu amaanyi, gundi anafuye. Kyennebaza ne Brother Sam nti mami, Katonda alabika alina kye yamusindikamu okigamba Brother Sam. Naye omulabe yali akutegedde eyo ssebo ng'anoonya kuzikiriza. Haleluya. Kati emitawaana gy'ensi, obwavu, okusoomozebwa kw'ensi tebibajja Katonda. Katonda ye nannyini byonna, ye nannyini bugagga. Ate gwe tosobola mulabewo, Katonda yamusobola. Gwe mulekere Katonda. Zaffe si bya mubiri, naye byamaanyi eri Katonda. Kaakati omulabewo oyo akumazeeko emirembe akukyokya, mukwasaani. Mukwase Katonda gw'okole egigi. Katonda yagenda okulwanira olutalo lw'otomanyi nti osobola n'odduwangula mu linnya lya Yesu. Haleluya. Mukama yeebazibwe. Omusomi omulungi lukulako mu Matayo 27 osome olwokusatu okome ku lwokutaano. 27. Awo Yuda eyamuliramu olukwe bwe yalaba ng'omusango gumusinze ne yejjusa, n'addiza bakabona abakulu n'abakadde ebitundu ebyo 30 ebya ffeeza, ng'agamba nti nayonoona okulyamu olukwe omusaayi ogutalina kabi. Naye bo ne bamugamba nti guno guli ku ffe, musango gwo. Effeeza n'azisuula mu yeekaalu, n'afuluma n'agenda yeetuga. Haleluya. Oyo naye yali muyigirizwa wa Mukama waffe Yesu. Haleluya. N'akola ekibi olw'obwavu, ng'amanye ekyo okuwaayo omusaayi gwa Mukama waffe Yesu kigenda mujja mu bwavu, ne yeerabira ekigambo kya Katonda kye babadde bamuyigirizanga enkya n'eggulo. Banne baatambuliranga mu kigambo kya Katonda era nga bakikola. Naye ono omubi yakimukwakulako. Haleluya. Mundamu ye n'asigamu ensigo embi, n'atandika okulyamu Mukama we olukwe, oba Mukama waffe. Ayagala obugagga. Naye omulokola ali wano, ekibi kirumiriza omuntu akikoze. Haleluya. Ekibi kirumiriza omuntu akikoze. Bwe bubanga ekyamazima nti buwenzi, ky'oba olina okukola manya nti Katonda akebera mu kyama. Noono Yuda ekyo kye yakola, ye teyamanya nti waliwo ow'amaanyi amulaba. Naye ne yeerabira nti waliwo akola ki? Kati ekibi munda mu ye ne kitandika omukola ki? Omulumiriza, kubanga oli gwe yali alyamu olukwe teyalina musango. Ekyamazima waliwo ekyazitoowerera Yuda. Bwe kyamuzitooweza ne ssente teyazikozesa. Kyali ayagala bugagga. Ne ssente zaamulema okukozesa. Ng'ekibi kimulumiriza. Mu kumulumiriza okukakkana ng'agenze kwetuga. Haleluya. Nga Mukama waffe omusaayi gwe yali awaayo butaliiko musango ng'ate ye ayiseewo awangudde. Haleluya. Mukama alwanirira nnyo omuntu ali ku kituufu.
weewayo Katonda akulwanirire. Yimiriramu ne Katonda, kolera Katonda, tambulira mu kisa, otambulire mu kwagala kwe, ng'olowooza nti ekigambo kya Katonda kiŋŋamba kukola ki? Kiŋŋamba kusaba obutakoowa. Owooluganda lekanga kola means obanga waliwo okukuŋŋaana kwonna, olunaku lw'onoobeera ebweru omubi wagenda okukulumba, atandika okuba nga wakuddemu ekyo ekyakusigibwamu ku luli, akikwakkule asige mu ggwe, ate ensigo embi. Owooluganda beeranga buli ssaawa, obeeranga mu kukuŋŋaana, obeerenga mu kisa kya Katonda. Nze ekisinze n'okumpangusa kwe kubanga mbeerako mu Bayibuli nga bwe mpulira ebinzitooweredde, kuba nagambako omusolo muganda ye nina ebinsumbuwa simanyi naye kambikwase Katonda, naye nga simugamba nti oba kino oba kiri, naye ne ŋŋamba naye nzikiriza Katonda ajja kumpisaawo. Haleluya. Kati nga nina kuyimirira kujja Katonda ne Katonda akole ku gyange. Haleluya. Nga nina kusooka kunoonya bwakabaka bwo n'ebirala bikole ki? Binyongerweko. Haleluya. Gwe tomanyi maanyi gali mu kigambo kya Katonda. Mu kigambo kya Katonda mulimu amaanyi agasobola okuyisa wotosobola kuyita. Haleluya. Mu kigambo kya Katonda mulimu amaanyi agasobola okulwana n'omulabe wo n'omuwangula. Naye ng'okozesa ekintu eki kigambo. Omulabe otokkiriza kuyomba naye newankubadde okulwana. Mutunuulire. Omukwase Katonda. Gwe gwolaba nti yagulumiza mu maaso go, Katonda yagenda omumusobola. Naye tuleme kubeera ng'omusajja ono Yuda okukemebwa eyalyamu Mukama waffe olukwe, ate ne ffeeza ne zaabu tebirina bye bamugasa. Obugagga yaleka awo ate n'azikirira. Obugagga abulese ate agenze mu Geyeena. Haleluya. Obooluganda naawe ali wano, tambulira mu kigambo osobole okufuna obugagga obw'obwa Katonda. Kubanga ffenna tuwakanira ki? Ggulu gye tulwanirira. Mukama agenda tuyamba. Ekyo ekitono ky'oyina tunuulira Katonda n'ekirala kijja kugattibwako. Mukisomeko mu Yakobo essuula 4 olunyiriri lwa 7 okome ku lw'omunaana. Tandikire ku lunyiriri lw'omu7. Kale mujje mulekukirenga Katonda, naye mulwanenga ne Sitaani, naye anaabaddukanga. Musembererenga Katonda, naye anaabasembereranga mmwe. Munaabenga mu ngalo abalina ebibi, era mutukuzenga emitima gyammwe mmwe abalina emmeeme ebbiri. Mukama omulungi yeebazibwe. Mukama atugambye nti tujeemulukukirenga ani? Sitaani. Haleluya. Nti kale mujeemulukukirenga Katonda, naye mulwanenga nani? Ne Sitaani, naye anaabaddukanga. Owooluganda senga olaba ebisoomoozo ebiba bijja ku bulamu bwo, Sitaani mudduke. Bw'olaba nga waliwo okusoomooza okuzze gy'oli, ng'oli ekyamazima akulumbye lwakigendererwa oba lwakusuuza kigambo kya Katonda, ekyamazima siba olulimi lwo. Oba ddira amazzi ogabatike, ogateeke mu kamwa. Buli lw'onojjukira nti oyasama bw'oti, amazzi gaba gagenda kuyiika. Haleluya. Nga tosobola kwasamya kamwa, kubanga bw'oyasama agambe naye ono gwenvuma musiru, ono gwenziguddeko olutalo tategeera, talina magezi. Naye ng'amagezi okola ki? Oyina. Olw'okuba weekuuma ekyo Katonda kyakontana nakyo. Nga weekuuma okuva mu kisa, weekuuma okuva mu kwagala kwa Katonda, obeere ng'otambula n'ekigambo kya Katonda. Oyo agenda kikola emirundi egi tagenda kukuddira. Buli lwanajjanga ng'osirise tagenda kukuddira. Ekinaavaamu ajja kuswala. N'abanajja ne bawulira ng'akugugumbula naye ng'osirise banaagamba naye kiki ekiri wano? Ono yagudde eddalu, baddira omulabe wo ng'ayomba nga gw'osirise, bayinza n'okugamba nti atabuse omutwe. Haleluya. N'oyo aba alina kyanoonya eryo liigwa mukoze eki, naye musiriikirire. Oli ayombe bamutwale ng'omusirusiru,
gwe fuuka omusiru ku lwoli yafuuka omugezi naye abagenda omulaba ng'agugulana naabwe bagenda muyita musiru ate gwofuuka omugezi olw'ekigambo kya Katonda. Haleluya. Kaakati tugyemulukukirenga Katonda ate tulwanenga ne Sitaani. Wabanga waliwo emyoyo egyagala okutomera kowola ekisa. Ekisa kya Katonda tukyayina obudde, ekisa kya Katonda weekiri. Oyinza okuba ng'ekyamazima mu wiiki eno ng'era oyina ebikusomoozezza ng'ebibi bingi. Haleluya. Naye Katonda yeewaddeyo olw'ebibi byaffe okutusaasira. Bayibega nti musembererenga Katonda naye anaabasembereranga mmwe. Munaabenga mu ngalo abalina ebibi bwe kwetukuza. Mu wiiki eno osobola okuba ng'ekyamazima olina ebibi by'okoze ne Katonda waffe alina ekisa. Okunaaba mu ngalo weetukuza olina okutukuza omutima gwo. Katonda waali okola ki? Okuyamba. Era mutukuzenga emitima gyammwe abalina emmeeme ebbiri. Olina okwenenya okuva mu ekyo ky'obadde otambuliramu. Oba oyombye emirundi emikayi Katonda yamanyi nze simanyi. Oba osunguwalidde bameka, oba bameka b'otaagudde, Katonda yamanyi nze sikola ki, nze simanyi. Naye okwenenya n'okwetukuza Katonda waffe ekisa kikyaliwo. Omusajja ono omusajja Yuda yalyamu mukama waffe olukwe. Senga yali atambulidde mu kigambo kya Katonda ng'era akikoze, bino byonna tebyandituuseewo. Bwe bandibadde bamugamba nti no tumusaba omutuwe, amangu n'embiro senga yali akitambuliramu. Omulabe teyandimulumbye, teyandikimukwakuddemu. Omwoyo Mutukuvu yandize mangu waali n'amubikkulira n'agamba ate mukama waffe yandimulwaniridde kubanga ye mulwanirizi waffe asobola okuggyamu ekyo ekibi ky'olina. Era yandimugambye nti weenenye olw'ekyo ky'okoze ekyo kubanga ye wakisa. Haleluya. Mukama waffe wakisa era obudde bwonna alina okusaasira okungi, tasobola tulekerera mu mbeera zonna ze tuba tuyitamu. Kaakati owooluganda ffe tetulina kwesalira musango nga ffe, naye Katonda obudde bwonna waali agambye tutukuze emitima gyaffe. Tulina kwetukuza byonna bye tukoze mu wiiki eno. Katonda atusaasire, atusonyiwe, tuddemu tutambulire mu kigambo kya Katonda. Haleluya. Buli lw'owuliranga omubi ayina kyajja ku bulamu bwo, ssaba ekisa. Owulira otya nti omubi ayina kyakwakuddeko, otandika okutunula nga ne musawo Poli ntomwagala, ng'ogenda okulanga ne Pawulo omulaba bubi, ng'ekkanisa yonna ogiraba bubi. Nze n'ekkanisa nze terina ne kyengasa. Oba mmwe mugenda mukole eki? Mugende. Mmanyi Omwoyo Omutukuvu ne wooli adduseewo, osigadde bwogu. Ekiseera kyatuuka Yuda, Omwoyo Omutukuvu n'amuvaako. Kubanga Omwoyo Omutukuvu ye mubeezi, atabulawo mu biro byonna ebyokulaba ennaku. Alina kyaziiza ku bulamu, mumanyi Omwoyo Omutukuvu akyakirina, okyali naye kyotambula naye. Naye abaluganda tutambule nga tutambula n'Omwoyo Omutukuvu nga yatugaadinga buli woogenda wonna, kowoola ekisa n'Omwoyo Omutukuvu. Mukama agenda kuyisaawo, Mukama agenda kusomesa, Mukama agenda kuyamba mu linnya lya Yesu. Mukama abawa omukisa n'ebigambo ebyo. Katonda omuyinza w'ebintu byonna Taata, labanga njagala okwebaza ku lw'ekigambo kino kyendeesa abaana b'omukwano gwange Taata, leka ebeere emmere ennamu ezimba omuntu waabwe ow'omunda. Mukama Taata, ku lw'ekigambo ky'otugambye, Mukama w'abakama Taata, omubi aleme otusigamu ensigo embi. Mukama bwe tuba nga tuwulidde ekigambo Taata, tutambulire mu kigambo kyate tukikole. Mukama tukambulire mu kisa, tutambulire mu kwagala kwa Mukama w'abakama Taata. Katonda omuyinza w'ebintu byonna, kyenva nkuwola ekisa ekiva gy'oli Mukama, kitomere eri abantu bano Mukama. Omwoyo wa Mukama Taata beera ng'obalungamya, beera ng'obeera omukulembeze waabwe mukwano gwange Taata. Tobalekerera so tobaabulira kubanga ekyamazima tebasobola kuyita awo bayita olw'emitawaana gy'ensi Mukama. Naye Omwoyo wa Mukama Taata gw'oba obayisaawo, gw'oba obasomosa mu byonna. Mu Kristo Yesu mwe tusabidde ate era ne twebaza. Amiina. Mukama abawe omukisa.